Bandugwa wabaddewo ensisinkano y'abazzukulu bandugwa abeddira ekika ky'olugave. Ensisinkano eno ebadde Kamengo mu ssaza Mawokota ng'egendereddwamu okumanyagana n'okusonda ensimbi ez'okuzimba embuga y'essigala Ssebuguru era olwaleero lwe batemye evvuunike. Ssaabakunzi w'ekika kino Hassan Ssemakula mu kwogera kwe ategeezezza nti ensisinkano eno egendereddwamu okutongoza ekizimbe ekigenda okubeera ku woofiisi z'ekika. Naye tubadde tukubirizibwa okulaba nga ensonga yonna yonna etambula nga tunyweza obutaka bwaffe obwessigala filaolusobugulu. Kyendowooza nti enkola eno nungi nnyo tuleme tuve mu ntalo okulaba nga tukayanira ebyaggwa ebyatwalibwa edda, tuddemu tununule buto tulabe nga tunyweza era tukuuma obutaka bwaffe era nga tuteekako ebintu eby'amaanyi. Sylvia Namabidde yaliko omubaka wa Paalamenti Mityana y'omu ku beetabye mu nsisinkano eno era ono aliko by'alambuludde ku bbago ly'etteeka ly'emmwanyi kyokka akubiriza abalimi b'emmwanyi okwewandiisa. Kati akatale k'ebulaaya Paalamenti y'omukago gwa Bulaaya eteekawo etteeka erigamba nti buli muntu emmwanyi zonna ezitundibwa mu katale kaabwe zirina okumanyibwa wa gye zivudde, zirina okuva awantu nga tebaatema kibira okuzisimbawo. Gabe kigendererwa kye bakulaba tebakuuma obutonde bw'ensi. Judy Magoba ow'essigada ya Kagolo Ssebuguru era nga yakyazizza abazzukulu mu kuwa obubaka bwe alaze amakulu agabadde mu lukuŋŋaana luno era asabye bavubuka okwenyigira mu nteekateeka z'ebika byabwe. Abavubuka ab'omulembe guno bamanye nti bwe bataamanyi bika byabwe na nnono zaabwe tibajja kusobola kukola kugenda mu maaso. Godfrey Katende Natigo, katikkiro w'ekika ky'olugave, asabye abazzukulu okubeera obumu kw'ossa n'okujjumbira enteekateeka z'ekika kyabwe era yeebazizza bonna abajjumbidde omukolo guno. Naye era mbakubiriza nti nga 25 tulina omusono mu lubiri mugenda kugalwawo Ssaabasajja Kabaka. Kaadi zino abakagolo Ssebuguru naziwadde edda Kagolo ono. Richard Mwanje ne Irene Mirembe, BBS Terefayina.